Nga bulijjo Kadama TV tubaweereza tugenda ku ground okulaba Kadama bekoledde ebyabwe. Guno twabaweereza video ya Amina. Abamu ne bamuteeka mu comments tekisoboka, tekiri kiki, fe twetaaga kumanya sente gye yazijja. Bw'ojagenda obale nti n'obaba Kadama tebafuna sente ezo, buli muntu alina omukisa gwe. Nga ne Uganda wano sikiwa nti no sente zemulaba ebizimbi ebigenda bimeruka. Sente bazijja ku mirimu. Kati olwaleero mukyala Amina Nanyonjo agambye agenda kutandika balaga kintu kimu ku kimu, mulabe sente yazijjawa, ate tugenda bamuleetera ye kennyini abannyonnyole. Tufunye omukisa olwaleero ogendawo ku faamu ye, katugambye faamu ye eri eno eno Entebbe Road gye tugenda okugenda, faamu y'enkoko. Sente ezimu ze yajja ebuwalabu yazikolamu faamu y'enkoko. Kikomere ekyo ky'olaba ekyo, eyo yonna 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 faamu ya Amina Nanyonjo. Kikomera kino ky'olaba wano, geeti eno tetugulira bagagga, wale tugenda mu nnyumba ya muntu, tugenda mu faamu yaani, tugenda mu faamu ya Amina. Yeah. Tulinde wano tugulira. Tulinze wano tugulira. Geti ze tuteeka ku nyumba yaziteeka ku faamu. Nga Amina Nanyonjo Kadama ayogeza abantu obwami ennaku zino. Bagenda tufuuyirako. Saya tufuuyira fuuyira. Jebali sebo? Bungi sebo. Ya katika tuyingire. Tumale okulaba abawakanyi abawakana nti Kadama tasobola kubeera na sente ezo zonna. Ye nga ye Amina tugenda kufuna omukisa, agenda kujja wano tunnyonnyola. Tannatuwa lunaku, agenda tunnyonnyola sente ze yazifuna atya. So nze ndaba okusinga okuwakana bannange, twekwate ku bantu nga bano bajja tubuulira. Kuba tewali kitasoboka. Tutuuse wano ku faamu yeene, faamu y'enkoko. Ebintu ebimu bye yakola. Kamera ziizo zitukwata. Faamu gye nnakasooka okulaba eriko kamera. Ziizaawo. Faamu y'omugagga Amina. Faamu eno batugambye nti nno erimu enkoko 200,000. Faamu eyo nayo yomugiraba erimu 200,000 egy'enkoko. So bannaayo funo Kadama yakikuba, akkiriza akkirize, agaana agaane. Yefe abangu abakkiriza, nze nakkiriza ono Kadama yakikuba. Tugenda kufuna omukisa omukyala oyo okujja wano otunyumizaako sente yazifuna atya. Abantu abamu tebakyasinze okuwakana, naye nze siwakana, tewali kintu kitasoboka. Yatugambye faamu eno yonna erimu 200,000 egy'enkoko z'amagi. Naye mugira baawo faamu y'omugagga. Faamu eno eri ku bunene bwa yiika 5, naye nga bino ebiyumba by'enkoko byo biri ku bugazi bwa yiika 1.5. Gambye ali mbulunzi, ali mbizimbe, naye nga tugenda kweyongera okumanya biki byakola, biki bye yakola okubeera nga ajja afuna sente ez'empitirivu bwe ziti. Abatakkiriza mujja kukkiriza.
mpozi history y'omukyalo ono ye yagye nyini ekibula ki ogitwenyumiza naye njagadde kujja ku faamu ye agambye bino ebimu ku bintu bya bwe yava ebweru bye yaseetinga bwe yava e Saudi ye agamba sente ze zonna yazifuna Saudi so tujja kweyongera okumanya ye yakikola atya okubeera nga yafuna sente zino naye nga nzikyemanyi tewali kitasoboka era abantu mwenna abakomentinga ndeyo tekisoboka nze nga buli kimu kisoboka totunuulira musaala gwa muntu tunuulira kuyiiya kwa muntu ayiiya atya zonna nkoko Gambi ali mu bulunzi ali mu bizimbe ali mu mataka naye nga ye kennyini nnyini Amina tugenda kufuna omukisa okubeera nga yennyini abanyonyola kyajja kitya okubeera nga yakikuba bwati ennyumba ye yogeza abantu obwamanga bwetwagibalaze so olunaku atugambe ajja tulagayo bizinensi emu mwajja ssente na sente mekazi yava nazo kubwakadama alioka abeerenga akati ye muntu ayogerekekako wano mu Uganda muntu alina sente empitirivu naye nga kyemuyina okumanya towakana nti ekintu ekisoboka wabula yiiya magezi okubeera nga ekintu ekyo kisoboka totunuulira musaala gwa muntu wabula tunuulira bwongo bwe na kuyiiya kwe tewali kitasoboka.